obadde okimanyi tinno olusujja sujja olw'okumakya nkiddamu olusujja sujja olw'okumakya luno olutaggwanga buli kaseera ofunamu olusujja sujja kumakya kisobola okubeera nga kikulwaza endira oba okufuna okulumizibwa mu ndira okubeera nga gamazima w'ogenda emmanjuwo nga ggwe omuntu gamazima nga tofuluma bulungi ng'era obwekama bwekamya okwekutula nakyo kisobola okuleetera okubeera nga olumizibwa mu ndira okwekutula era ekyokulala muganda wange okubeera nga oyina gaasi nkiddamu ng'oyina gaasi mu lubuto nga buli kaseera onyampanyampa nakyo kisobola okulumya mu ndira okubeera nga oyina oba ng'oyina obulwadde bw'endira muganda wange bingi byengenda okuba nga mbasomesa okubalaga tinno gamazima oyina obulwadde bw'endira oba endira zikuluma muganda wange oba tezikuluma ebiseera ebisinga obubonero bungi obusobola okuleetera okutegeera tinno gamazima endira zinnuma oba tezinnuma muganda wange mu kusookera ddala ngenda sooka nkusabe onsubscribinga channel yange era nga nkulamusaako ng'amanya mpita Dr. Kansi walilo dede mumagezi osibyo otya muganda wange mwana wa mama yaka neyungako neya neyunga kedda muganda yetugenda kusoma endwadde ya yendira oba endira okulumizibwa endira mu bakyala ebiseera bisinga omukazi wafuna olubuto wamala ofuna olubuto muganda wange nabaana ebeera egaziwa oba nabaana egaziwa wegaziwa owagenda okolererwa omwana kinchidamu omukazi wafuna olubuto ebiseera ebisinga nabaana egaziwa wemala okugaziwa muganda wange owagenda okulererwa omwana oba omwana wagenda okukulira kisobola okuleetera omukazi okubeera nga afulinga oba nga afunamu peyini y'okulumizibwa mu ndira muganda wange era ebiseera ebisinga ebinywa ebyo webibeera nga byereega nga bitandise okuba nga byereega oba ebinywa byo nga byereega kisobola okubeera nga kikuleetera okulumizibwa mu ndira muganda wange era mulimu abantu abalwalo olusujja sujja buli kaseera olw'okumakya olwo nalwo lusobola okubeera nga gamazima lukuleetera okubeera nga olwala nga endira zikuluma nga ggwe omuntu muganda wange era ekyokulala muganda wange ogundi olubuto okubeera nga lukulidde mu nseke nkiddamu ng'olubuto lw'omwana lukulidde mu nseke nalwo kisobola okubeera nga kikulumya mu ndiba okwekutula muganda wange era ebiseera ebisinga mulimu abantu abafune ebisa buli kaseera nga omwana tanamala tuka kubeera ng'azaalibwa nga buli kaseera afuna ebisa ng'afuna ebisa nga ate ebisa bwabifuna ng'omwana ng'olubuto tunatuuka mu wiikisi 37 naye nga afuna ebisa buli kaseera afuna ebisa buli kaseera muganda wange osobola okubeera ng'olumizibwa obanga endira ziriko obukyamu nga weetaaga okubeera ng'onywa eddagala endira ne ziba nga zikola kiziterera era ekyokulala muganda wange ensawo eterekamu omwana ebiseera ebisinga buli weebanga eyulise oba neyulika n'ejjako ebbwa nakisobola okubeera nga kikuleetera okubeera nga olumizibwa mu ndira muganda wange okubeera nga pressure erinnye pressure w'erinnya kisobola okuleetera okubeera ng'olumizibwa mu ndira muganda wange infections zine zitaggwa buli kaseera infection z'obukyafu ezo zi UTI nazo zisobola okuleetera omukazi okubeera nga alumizibwa muki mu ndira muganda wange ebiseera ebisinga kiba beta okubeera gamazima ng'omanya kiki ekiviirako nga tonnaba kwejjanjaba osobola okubeera nga wejjanjaba naye woba tonnategeera kiki kikuviirako okubeera nga kikuluma oba nga olumizibwa endira tekiba kyamakulu kubeera nga tewejjanjaba kuba ebiseera ebisinga omulwadde w'endira afuna omutwe okubeera nga gumubobbabobba buli kaseera ng'omutwe gumuluma okwekutula buli kaseera aluma okwekutula okubeera nga azimba ebigere n'azimba emikono oba onfunye bulungi nazimba emikono azimbye ebigere olumu bazimba neki ne feesi okwekutula oli nazimba feesi nakyo kireeterawo okubeera nga gamazima endira zo zibeera ziriko ekikyamu okuvaamu omusaayi buli kaseera omukazi ng'avaamu omusaayi avaamu omusaayi avaamu omusaayi kireetera okubeera ng'ofuna obulumi mu ndira muganda wange oba onfunye bulungi bw'obeera nga oyina amayinja mangi mu kawagoko kireetera okubeera ng'ofuna obulumi bwaki bw'endira ng'endira zikuluma okwekutula oba onfunye bulungi muganda wange oba tonnaba kunfuna muganda wange kiba beta okubeera nga gamazima tulaba obubonero mulimu abantu abazimba amaaso amaaso ne gabeera nga gabazimbye okwekutula nga wagenda okufuka afuka ng'ayina obulumi bungi ng'omusulo gwakwekkama bwekkami nakyo kimuleetera okubeera nga gamazima asobola okubeera nga yalwala obulwadde bw'endira oba ng'alumizibwa mu ndira muganda wange obujjanjabi bw'osobola okukozesa nga bukwetoolodde oba okufuna ku ddagala erinnakyo lisobola okukuyamba okubeera ng'owona okulumizibwa mu ndira
osobola okufuna ekajjo ly'enjovu oba onfunye bulungi bw'ofuna ekajjo ly'enjovu n'ofuna ekitonto bw'omala ofuna ekitondo n'ofuna akasaana bw'omala ofuna akasaana n'ofuna kibeere bw'omala ofuna kibeere muganda wange ekifunfumu tokyerabira ettente nalyo lijjanjabira ddala muganda wange kamunye naye tomwerabira omugavu togwerabira omuwafu togwerabira ejiriki tolyerabira kifa bakazi tomwerabira muganda wange n'akayuchiyuchi nakutokerabira obifumbe womalo bifumba binyo kumacha onoreguro kumacha noreguro kumacha noreguro ojja kuterera muganda wange ntunda eddagala lya mazzi g'ekyala amazzi g'ekyala zibe naku bbiri ng'esamolanga mu Nyarwanda ntunda eddagala lya amaanyi g'ekisajja amaanyi g'ekisajja zibe naku bbiri ng'ozina n'ozina ne bakoyita omuzinyi w'emmana ntunda ebizugu ebyerusa ntunda ebizugu ebya babulaaka oba abali mu nacho nga tebyerusa naye nga bigenda kutereeza skin yo ofaanane nga kibebi ekito ekyokulala ntuna eddagala lya muweebwa okufuna eddagala lya muweebwa olina osooka okukweyambululako ebiseraani n'ofuna olufuno womala ofuna olufuno muganda wange n'obeera ng'oweebwa bulungi okweyambulula kasupala okwo bba wange baamubba njagala abeere ng'akomawo oba omwagala wange njagala kumukomyawo nali mwagala ekyo kyonna kyonna tokikwasaganya ntuna eddagala ligeza akabina eritereeza feesi eritereeza ebbeere erijjako mugaba muganda wange nerisika ebigaaga nerikomyawo abaagalwa oyagala musajja mugagga oyagala kuwanjulwa oba kubeera nga bakwanjula oyagala musajja agenda kujja waka oba kwanjula muganda wange nsangibwa kitandika ku luguudo lw'entebe nkola ebintu bingi akuume atakumira mpeera.